mumasekati ga Uganda erebi rotu wibitu ukiririda. Kankwa nilize ko Zion Estates. Wofu nilete kedunje ridikebi hapa ukwe tururi guangalio na. Mwestetsi za finga mkono, bombo, kaga, matuga, nendera nyiji. Obu manjilifu wetu ino busuke miyake 15. Bwebu kakase mpereza ya fenti erichi na wada. Estetsi za fenti eketeke ulunji. Echikusu busu kutu kama angu mchibuga. Wefu nilete kari olero. Zion Estates. Ama kago, CHT vochu. Hello. Bana Uganda banange mwenda mwenda bali mu diaspora, Netherlands, Belgium, Sweden, Germany. Amanyaga kubita mye kwa Ivan, amanyiki ndwanga Mr. Kampala, Mr. Uganda. Ndi wana kubategeza nti ngenda ku mwezi 14 June. Ngenda kuli lidinga timu egenda kuli presentinga Uganda mpaka Asia World Champion 2024. Mpaka ziri Netherlands. Mbasaba mwena mwje mutuwagire tusobola kuwangulia Uganda omudaali. Ng'ennaku z'omwezi 14 June bambi awali buwagizi bwo tujja kumakinga wa country proud. Awali buwagizi bwo tujja kola ekisoboka kyonna kyonna okulabikanga tuwangulira Uganda omudaali gwa gold. Nali mbaddeyo ne nkwata ekyokubiri ne ngenda mu America ne mpangula universe. Kuluno nzija kola revenge. Nzija kola revenge. So nkusaba muna Uganda munange we abali Netherlands. Mwena. Mujje mumpagire mutuwagire kuluna kulu. Tusobola okuwangulira Uganda omudaali gwa gold. Tegusobola gana nga we muli. Mbagaliza birungi byeri mukama Katonda abakuumire. Yes, I'm not a fire Uganda fan TV and Kwanizan at Unakuro. Is the Skybox Gabri Joe? Jump Rabbit. Is the Skybox Gabri Joe Langa, Tuluano, and Kuruku? Star FC, a Malizok to Alex Kopocha, so say. I'm going to Java Kosovo. I say, whenever Java Kosovo. Amanyago, Amanya Mapita Dambanu, Dambanu, and you are in a fan TV, Uganda, and Ambagara and you. Only Mogs watch Tara, the Nimogs watch it and you say, oh, you don't hear. Put it inside your radio in you. Era kye tugamba abawagizi baffe abakitala bagume kubanga we tugenze wanene nnyo twetaaga ssente twetaaga obuwagizi bwabwe we tugenze wanene nnyo kubanga ttiimu erina ofuluma eggwanga ng'ate bw'ekomawo. Omupiira ogulabye otya? Omupiira ngulabye bulungi. Ekituufu kiri nti leka etusinze okusamba etusinze okukola ki edominati nze naye olwa chansi zaffe ze tulina okuva ku ttaka lyaffe ery'e Busoga tuba wangudde tusobodde obba wangula. Abagamba muli badde eddogo obagamba ki? Abo be bamanyi omupiira eba wiini teri baddogo eba wiini. Olaba ne Bungereza gwe buuza abaase na Aston Villa bwe yatukuba. Yakola ki? Yatufiiriza ekikopo naye si ddogo. Eno ebadde wiini tubasinze. Tutaddemu ssente nnyingi Katonda abadde alina otusasulira wano. Fe abakitala. Kati omugaga ddewo kasozi omwogerako ki? Ye omugaga ddewo kasozi. Tulina okumwebaza ffe twagala namusi ababuusa bya JAC beona ku member of parliament kubanga bino byonna abikoze mupiira kati ffe twagala ajje okumwebaza ajje ku WMP ffe tukole ebirala esebo sebo jangu jebaleko sebo esebo amanya gaffe amanya nze Michael stage Nayewa mvudde mu town Hoima naye nga twaze twetegese nga twagala bana basajja tubalaga iki kye tuli tubalaga mbu twakava mu kyalo naye nga tuli bangi nnyo okusingako ku bo abaludde mu kintu ekitegeera kati bano baludde mu kintu ekitegeera naye nga ffe twakava mu kyalo nga buno bwana nga bw'oyinza okulaba kanakana nga kakava mu vvu ekitegeera naye nga muwangudde ekikopo kyammwe ekisoose nga club owulira otya kusanyulira mpulira mpulira bulungi nnyo okusingako n'abalala bandibanga n'abalala bawulira essanyu naye kunze mpulira bulungi naye nga mmwe abaani nze nkubuulira kino tuwulira tivi tebagiwulira bulungi ewaffe naye nga nze nga nze mpulira bulungi nnyo okusingako n'abalala bano bandibadde tebazze naye nga nzazze oluvaano ddawa ngenda sule Kampala ngenda sule Kampala naye bwe nva e Kampala enkya ku makya ne ttiimu ejja kusula muno ejja kusula e Kampala awo naye we tuvaawo enkya ku makya tuddewaffe e Hoima tuli bakyalo celebration ziri Hoima
Ndino omukulu ono jebale kosebo. Kale sebo. Jebale sebo. Amanya gafe. Amanya nze tukamusha ba Samuel. Ndi musajja munyankole ndi muwagizi wa Kitala FC. Mutu te chikobo cha mwe tisose. Ulirotia. Pulira bulungi kubanga. Bali abantu bali bona bali te bakisubira. Nange kenyini ndi muwagizi wa Kitala. Asinga yo na yena lisi kisubira. Era pulira bulungi kubanga neke twagisamba ko. Ne tukalubirira naye katolwa lero tujiwangu de tujikubye mu bulungi nga temuli bubi ekikopo kyaffe tukitute tukitwala ho imamu Oil City omuvano muddawa oh omuvano omuvano muddawa bwetuva wanote wanote tetudde yo tusula Kampala tulagabe Kampala timu za wale zali zitumanyira nti tuli ba amanyi tulina kujoga Kampala yonna tujoga Kampala yonna era kabalega kya lero tukulala nawe Kampala kabalega Tuoleke wayo Kampala yona nti wayo manako tuliba amanyi omugaga do kasozi omwogera koti omugaga kasozi kyemwogera ko birungi byerere ategese bulungi timu yaffe fwe ngaba wagizitumwagala nnyo kubanga naye atuwagala abadde tuwa update season nga bwe zitambula era okutuuka ku buwanguzi bunutu badde ne kasozi nga tuli bulungi naye president waffe mulungi tukyamwagala Coach Brian Senyondo. Coach Brian Senyondo, sirina kye mugamba. Atuje wala mu Premier League wonna. Yadde twamalira mu kifo kyakuna naye coach abadde akola bulungi. Era n'okuva olwo na kati. Yatujeye mabega paka nituka ku buwanguzi bwa Uganda Cup. Okay. Yes, sir. Tumira ku bantu bo. Kantumireko nkutumira abahagizi ba Kitala bo FC bona abayizire Kampala nintumira omugayiga wange kasozi mukama wa timu nintumira coach Senyondo nintumira abanywani bange bala Central Market Paserodi nintumira abantu bona bakwagira Kitala FC amanyaga amanyago bambira shoni mani saba ya bayira shoni mani saba yaye kino kihoire so ompira kuno mugurora abene manda kutuiba Yoga tukuteire kino kihoire. Ouliroja. Bulira bulungi nyo. Mbade wakuda ya waka. Sigata kwa zaduro. Nandize waka. Na ye. Nokusula mokulaga abaganda anti mwendi. Mba wano mudawa. Mba wano mudawa. Wona. Ulaba nze kulira timu. Kakata sanyo tufunya ya Uganda Cup. Ratuli basanyo fo. Kabala galaga, tusama rairwa muno. Abo kuhangura Uganda Stand Big Cup. Ratuli basanyo muno. Kabala galaga. Kitala oye. Batuogeza n'Oluganda, banange, batuogeza n'Oluganda. Abantu be Kitala tuize n'Oluganda. Kitala oye. Kabale galego Inzo bulamu wange nsoko kwebaza president wange kasozi Yo kasozi webale nyo okusamu amanyi mu mpira guno ebyedala abantu tebandi batenga balabo mpira wekuti naye president kasozi mami nsaba tumuwagire tugende maso ate awali ensobi tumuwabule tulemo munenya ne tumuwabule ate coach Brian Senyondo Ebeda, bwetuba senyondo, ekigambo senyondo kiba kya Luganda. Enyondo eyamanyi ekuba obanga mbe esikukula amayinja gali agamanyi. Yoye senyondo ebyaddala. Muganda wange senyondo abeerewo. Who's your best player mu Kitala? Mu bulamu obwange. Ekituufu kiri nti nze nganze sijja kulonda omusa kinnoomu. Nze nja kugamba omedi wabanga kulembedde maaso awo sola muma mpira okay. Naye ate living sakabon ye player wange bulamu bwange amanya gafe ambala gani banyita Jennifer obudde wa kugira hoima bayusima timu yange kiyekozere target yetu yagihikirize how are you feeling I'm good I'm feeling better I'm feeling nice and Tima inakumanya, I don't know, Tima inakikubaza, abana wekikozere. Who is your best player on Chitala? Omedi. Why? Because, ankolevi mkwenda, omwana nzani nompira, nimpura nyumire. Brian Ahewa is my neighbor. Na weki yakoze the other time on
Ompira gwa sembere yoki masindi. Yeah. Akakora kurungi muno muno. Muno muno. Nice. Yes. Egwe jangu jangu. Yo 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 msajja. Omulaba. Amabara gange baye pita banyeta kutoma George. Kabalega lega. Nkora na Kabalega resort. Nkusima muno ruwanga bakwatu likopo kinu. Muno muno muno. Tini na kiku sabara kusimba kusimba ruhanga just tabo kuba. Amanyagafa. Ali yange ninyowe Charles Matovu aka Bebe Yegulu. Yes. Yes Evo. Odi dotia. Mpulira ndi mu vibe olunako olwalero nino kunywa bia wachiwa chisoboka nino kuwepicha kulwa chitala sakoje mtu chachikopo chamwe chisose buchanga club ya mwewe yao owulirotia wano mu ligi yeno na yeri mu big league ratu watu wala season yewede kati ne wano tuze twade tugana bera salongo na ye vila ne tusumbwa mu nene wano siwabi tumazo tunda poloti tugenda kuli nyonyo. Deo kasozi omwogera ko cho mugaga wamu. Kasozi si muntu. Eh. Kasozi kusaidia fe katonda. Eh. Katonda kasozi kusaidia fe katonda. Oli si muntu. Oli si muntu. Eh. Eh. Kati mugena mu CAF Champions League, a Confederation Cup. Eh. Mugenda munachi kamwe. Enakuzo mwezi musanvu tugenda Ethiopia. Eh. Nza kugamba ndi mu process ya passport. Ah. Peko genda wabweru. Ngenda wabweru. Ah! Erino lwange. Bebe. Erino lwange. Peko genda wabweru. Eh. Amanya gafe. Amanya gange nze Kennesi. Kennesi. Eh, soko liko. Wabudewa. Budeho ima mwana. Hoima. Eh. Ouli rotia. Mbuli ya vibe mwana ndi mu vibe. Eh. Chitala chitalo jwagi dokumale banga. Mwana chitala nakajua gara sauzi ni miaka anga munana kati. Miaka munana. Mpagira chitala. Kunya chikopo cha mwe chisoka. Chisoka. Eh, ouli rotia. Mbuli ya vibe mbuli ya nga nze nanga setegera sauzi ni mwana. Eh. Kali muzako chitala mtu tye chikopo muzako. Kati chitala ichituza ako sauzi nunga chitala. Nafa baogizi bachitara ekituza ako tuino genda bweru tweyongeremo tuwagira chitara tuli mu process okola funa passport tugende bweru tunonya sente ngere ekisoboka tugende bweru tuwagira chitara yafe ngeje tubade twali nyo wali genda o amanya gafe ababara gange banja tumusime Gerard ouli rotia mpulira bulundi musanyifu nyo chino mbani sira banga konga itabe wema bechetera ngatu yimba chikopo wano Uganda chitalo jwagi de banga chi ndi wagide kuma miaka nga munano ba musanfu eh so mtu te chikopo cha mwechi so se deo kasozi yo president wafwe musaja wa manyi nyo atishize kubusinguze muno busose eh coach Branson nyondo tumwebaza nyo Kubanga kino chatukoledde kibadde kya mani who's your best player kuchitala Kabon living and Omed Dennis eh ate nyakojo nyakojo na ye mulunji eh se bananze ni musanyu funyo kubanga sana tuwangude ni musaja munyoro nyikara Kampala bado nsema yo kurunje timya okutwali kikopo kino kya Stanley Cup Uganda yes sebo wagudewa nyen mbera mu kisenya wa mengo mengo yes sebo labo bado jwagira Kampala sebo kilabo njwagira ne masini bade ngenda mpira ja fenga ngana njira ba buli game bade mvuka digia ngenengene masini ne koma o Iramba denga nanjira. So mtu te chikopo cha mwechi so so uli roti. Chitofu mpulira mulunji nyo kwa abe kamala badatu jerega. Musega ngeje mbera mu kisenyi mwana obimanyi. Bado zala wa timu ya Charo bichini cho chitegera. Neka tinzira yo kuba kuba zili embi. Iramba mu kisenyi mbakunga. Abagamba anti style ko sa dogo bogera coach. Aba bajega buli akolo bulunja mwita mulogo chobo manya. Omwavu wero wabo kulume nyo gabagaga bata bantu. Chitegera kati nafu akapira. Baba tukuba tewali dogo. Baba tuwangula dogo kati bya bisi ochitegera. Ebalimba wala baipa cha yakola. Yakwata kapitani wa fene mukebera kebera ne baswala. Ngate wali si ngate muli dogo. Eba tukuba kalamba. Chitegera. Amabara niye singo Charles. Kawali galega. Yose mere muno kira kuvara ikopo umuntu wari kuwandize na simbyo na basambi na bagizi bero tukorera hamu bgeno maiso ba magu kuija nyawe kuija simbyo coach waitu ayebale muno ebigambo ebibi na birungi ba muganyire tukorera hamu ke timu bgeno maiso kawale galega amanya nze baba si Joseph aka Jojo ten obudewa mvudeho ima eh ndi musanyifunyo kulokutwala ikopo chino
Mama doga mbagwe che chisoche nice si che chisoche. Watu wala ke chikopo big league. Big league ante chiba chikopo ba promotion. Na mwateka ke chikopo ne chituwala. Kati chino cha kubiri. Ne cha hamu tuchituwala. Na yoti tuyena chituwala. Wakuba tusede nyo. Atusede nyo. Atusende za atede kosente ntini nyo. Kubanga fan base ya fengabo ojiraba. Negate collection jetuteka mu. Chibera nga tumuwaleza fuateza agendo tutuza. Na hitu genda chituwala nacho. Amanya siraji tumusime. Obude watu musime. Hoi makiri atete. Chiyakate nice jovude. Chitalo juwaki zidebanga chi. Kupawe ya tandika. Mwajina yo. Iye. Checho. So mtu techikopo cha mwechi sosi. Tujitute. Uli rojia. Cha tandika. Sanyu. Biona tukenda bitu wala. Sizo neja. Biona tubiagala. Nemu na sobolo chika. Ate chichini. Chiche chutanga. Yo. Ezele tuina. Yubu ya gamba temu sobolo ya kuchika. Mujia no nyasene kate muzi ina. Tete weziri. Omanya wa wansi kumafuta. Uwa. Tuwazi funada. Hoi machibuga cha mafuta. Tuwazi funada. Hoi machibuga cha mafuta. Tuwazi funada. Tuwazi funada. Chiregeze. Buli chimucho na chibereno. Chija kusoke lange wafu. Chegeza. Privacete nawe. Nzeche mmanyi. Nzeche mmanyi. Bana basajja tubasobola kubanga twakava mu kyalo tulinga bakayigaku okwavula naye kati wosangira omuntu nga yakayiga okwavula ate nadduka naleko ow'emyaka 15 olesani basajja bangi nada botanikira mwoyo omusajja tumulese osobola okombenga kitala kuva Vipers chichi lwaki nedda Vipers klabu ya amani Vipers etuteki etuteki nani kati Viper ya manyi tuli kubitako bebanga ya manyi etuteki wanonga teriko ya manyi na yenye ya guako ya guako jawedeko jawedeko ya manyi andi badawo naye kati teriwo twayelegeza fe tuli ba manyi nyo tuli ba manyi otegera gwani amanyako za juna ajuna juna wavudewa yavudeho ima hoima walinye basi nyanyize basi mwasuze mukampala. Nyalinze jasi nyakede kumacha nenzija. Nojia? Ya. Ujio tabela nga klabu ya mwetu techikopo. Mpuli ya manji manji nyo. Ela tukia kusula mkampala. Weekend mulamba. Nga mwe ya gala. Ngatuwe ya gala, ngatuli ya sente. Soko yogeremo lunya chitala. Lunya chitala? Tugenda kumara wiki yona tukituli mkampala, ntuli ya sente. Kuliko zi ya kawu wani wani tugaruka yu. Oziku wani watinikana zini, paka kulika wiki ya kawu wawo, tugaruka yu hoimu. Tumira ko kubantu abanda bangu tumira ho bali hoima mukiyoki kwa kota kihungura mukidu mawodi babo miyanga Suarez ali mabaye kila bakitanga Suarez bona mbatumiro kuna bantu ta flaga kido kuna bantu kangulege bele bulunje vanchi steady odi and steady kidiye soko una leso mwa kwajega. Hey. Yo. Yo. Amanyaga club. Mze. Hey. Of course. Hey. Hey. Kadi yeru ya membership. Uno. Kadi yangu ya membership. How are you? I'm okay. Yeah. Amanyaga fe. Mze Sharon come singer from Hoima. Oh, who do you here? I'm feeling very happy because we came with one reason to pick that trophy and we have gone with it. You have gone with it? Yeah. So what's next after taking the trophy? We are going to enjoy and we are going to go out. Bagamba omuna kiaro hona holi funa passport to gende wabweru. Hey, mugenda wabweru. Tugenda wabweru. Yeah, tugenda wabweru. Who's your best player on Chitala? It's Semugabi Judzi. Hey. Yeah. What about, talk about Deo Kasozi. Deo Kasozi, I love him so much because he's a good man. Amanyire kyokora. Akaijaizire. Akaijaizire. Yeah. Olunyoro luluwa. Olunyoro. Olunyoro. Nkusarubaza. Manzo olunyoro wonyini. Ampabuze tubaze. We bali. Amanya kafe. Banyeta mwesigwa jona na moti. Obude wa. Mdugire hoima oilo site. Oilo site. Kandi nyizirege hanu kutwale chikopo kinu. Nike kindeserege hanu wankulu kuku. Chikopo kinu tuizirege kitabara tukichuanganize tukitwale hoima oilo site. Kichwe kafu batakani wakambanchile tulikatimu kekiaro tukusa kutwala. Hatika tukitwale bulongwe na role.
tetimu yekaro na yekusa kutwara. Baitu itwe tuli mu Oil State tuli mu kyaro ka ekyo nikyo nyendeze ku bamanyisi. Rase mwaka abaita timu ya kyaro. Tukutuga mu Oil State state ba kyaro. State kimanyisa state kibaki uga chikuru. Itwe tuluga mu Oil State tuli be kyaro. Rase mwaka abaita timu ya kyaro. Sebo. Kabale galero yatutumye. Natugama mugende Kampala bazukuru bangi. Wobo genze kurutaro. Oyino kusingura obo fireyo kati abantu itanti timu ya mchiaro sebo eri Oil City nao ogenda kubanga osuleyo ogenda kujja ne muulya mto banga timu ya mwetu techikopo chino tulire sose tulire sanyu lya manyi nyonyonyonyo era katonda yebale katonda yebale amina amanya gafu asimwe kawite junior wavudo wa asimwe kawite mbera muno mu Kampala ne mbera we yehoima uri wa hoima yeah. So mtu tachikopo cha mweti sose wengachi tala mukubye nek gole muku zero amazi neke sinyangu neke sinyangu na itu bikoze tuli babi muri badala baino chitegera nti chitale singa nga ya gadde kati abawadde bazala wa club ya mwe waweleza yo kagambo chi baje batuwagire batwegateko babegateko chechoka so kati mu mazo kutwale chikupomuza ako chimudda wakati vibe mu jisite mu jitwala barange bia kubia bia kubia msaja msaja wali wali nyo msaja sebo je baleko na uje baleko sebo amanya gafe matayo ki aligonza kiki matayo cha aligonza gwe minister ligo tuulira mutabane mutabane yes. Anyway chitale tute chikopo cha yeti sose. Yes. How are you feeling? I'm very excited. Yeah. We have won. Yeah. It has come a long way. Yeah. And it is the reward for this hard work for this season. The people that call Chitala a village team. Yes. What message do you send to them? Now the village has come to Kampala and Kampala has gone to the village. We tuambie chibuga. Tuambie chibuga Chitala wambie chibuga. Send one message. I want to tell Deo Kasozi thank you very much. I want to tell all the Kitara fans, we are number one in the country. The Premier League, na yetu andi bade tuaji wangula. Na yechi. Na ye corruption. One thing, bagamba chimu. We are the best this season. Tui nambemu. The people that said that Kitara practices witchcraft, what do you have for them? Yes, we Africans. We Africans, yes, we believe in Jesus Christ, but we also believe in the spirit of Kabalega, who is very strong. Abakasasiro, bemafumia tukaenda tulondea bichupa, chafe chichino, tukaenda na tele leo. Ugamba chiyogera mpulide. Amanya, nenda wazize Shakiru, mvude wafe hoi mabu jumula. Umotia. Mpulide nyomulonyi, nyonyonyonyo, nimo sanyufu. Ute, chikopo cha mwechi sose. Ate tuliba amanya, nechide ako tukaenda chitu wala, ndimu kaka mnyo. Aweza timu ya charobo kena kochi. Awa wane cheba manyi. Aba burje bagama muno munacha tasa kokerera mu town katuli mu city muri mu city tuli mu city eh fatu kuba umgaka doka soso omogera coach umgaka kasozi mbutufu nja soka mwebaze kuchatu koledde musajjo wa manyi bambi era mukama katonda mudize ko na wawaje era che manyi agenda tuongera ko bwire mtu kwenda kuleta kakande kumwiha mu SVila Mwaka ya kakande. Kakande, amaku, na ndi hawe David kumuhi ya mumaruni, akaruka jasa ame midfielder ya Kitara. Paulo mchoza tukenzero, baitu na seruide Moses akuka ya Rwanda, na akaruka hoi mamu Kitara. Tulibagumu muno. Abaza nilasa wolo kuja mchara. Waha, eri site sabo, si charo. Eri site, tulibana site. Tufatu kuma. Amanya. Bambira Amani Fires. Amani Fires, ovude wa. Ovude hoi ma. Eno timu yesinga amanyi katimu Uganda. Singa mani Uganda. Mu Uganda. Singa Viper. Avai kwa za ina changamba. Singa Vila. Atutechi. Vila na eka di Singa West Stars yako senso vi. Singa si spoke tevi viri. Bade mwagara dabo. Kwadu wagara dabo. Katutukule sio nejia. Sio nejia mwagara dabo. Mwagara dabo. Muna asobolo chika mwe. Tugena chika. Alina kari tukaleta kwa Confederation Cup. Tukaleta. Wina sente. Wina sente anko. Anko. Chewo mana. Kitara sawa ni timu ya amani. Tukize tugane. Timu ya amani. Kadi msende mgena zidja wa sende zoku chiki. Kweto fayo. Oba sende wa zibudewa. Ola wa chitara timu ya waka. Abantu me waka si babu. Tetuli babu, tuli wa gaga. We have the resources. Okuba wanzi paka kwa guru. Mina sende. Atefe, tetulimu zimanga political team.
etimu yafu ya kuchalu timu ya chalu kusegera amanya aba zorunyoro arunyoro ekweyogero runyoro zenkubuza amanya Patrick vya Kagaba. Vya Kagaba. Vya Kagaba mpira gwa lero gula byotia. Mpira gwa lero gwa mane mno. Twakwa twatwa ile Premier League baitu katwalekin. Abantu kikoleke antu liba mane. Mtu teleskopo. Chikopo cha mwechi soka. Oulirotia. Masanyugonka. Masanyugonka. So muzako timu because we not chika mkafu competition. Timu ya mane kanda basagiki baroho timu tujagihagira egende mu Africa erete ne kikopo. Excited mwachi zimbie. Excited to kiombe kukirai kuhu. So, deo kasozo mwoge da kochi. Deo msaji wa mani muno. Team agitai, agiongere ma mani. Na bahagi ziba na vokurora. Anyway, awebali. Atali mwono. Kitara, oye, atugonza jeni. Atugonza jeni. Ego. Mvudewa. Hoima. Hoima. Ouzi otia. Mpulira bulungi nyo. Tamga nyanda. Ngenda kulibatira mu mwanya kulibasa mwanya he ngulabire hanu hanu ngulolehire hanu wankulukuku gulibasire stede stede timu ya mwezanyetia timu esambye bulungi nyasase nebaleka nebaleka wonga bajja ngeyagala balaga wat last tugenze kulaba ta ani atebe golo ya Tamujukira. Amanya bampita ebale Moses. Ebale Moses wabudewa. Davude kawempe nenga mva bunyoro. Oyo club ya amanyi nyo era naze manyi club ino kuwangula. Ompira ngulabi. Tuzanya bulungi nyo bulijo tuzanya bulungi. Ne mu league twinengeje twasulamu. Twinengeje twasulamu awo. Timu ne atazali zitusinga ko bonere butono twatu zisinga ko bonere butono awe zeza tugatira awe ne cha numa nyo ebikopo twali twagala bibiri naye nga season eja wetu linyo mumanyi munasobola kuchika tugenda kuchika bulungi nyo ubu yakama temwina sente esata tuzilina zivamu faba wagizi timu si ya muntu timu ya bawagizi naye nga president wa mwedo kasozo omogera coach president atukoze bulungi atukumye kumye bulungi ate wa amanyi nyo coach prime senior coach atukoze bulungi nyo lwa kuba yewe yasulamu wali mu ligi ne season eja tugenda tereza buli kimtu agala bikope ebi bibiri kina cha yugala cup tukiddamu ne cha yugala premier league tukiddamu Kilabu ndazo zikenda bazikola timu nga mu. Kilabu ndazo zimazikela kuba zikoya mayuni. Timu sebo ya chalo. Amanya. Amanya Brian amanyire. Brian amanyire. Ne yanzanya kakisa kompade ko kogera ku timu ya Kitara. Ndi musanyu funyo. Pira tugusambye bulungi nyaba wagizi. Twebaza president staff. Mpira gunengere jengula bye. Kitufu neke to dominate nze. Ebade ne mikisa mingi naye. Tebabadde na laka. Egeting capacity da net. So ndi musanyu funyo ila twebaza. Abagamba mu star timu ya chalo bogera coach. Mangabo manye bigambo tabibula mbantu na ife cha tumanyi timu ya fe era timu ya fe yabana abana chalo faba jitandika itugenda masonga tujiwagira. Wa matitala baloko. Chate tuli balogo. Tuli bamukisa. Bamukisa just. Era katenga bolda bi talent chitono. Engere okwalinga cha kubye mugolo masaja bana. Tetuli balogo. Wa manyi. Baba. Amanya. My way to find a blank for Bombo. Bombo. Yes, bro. What's up? Wavudewa. I'm from Bombo, man. From Bombo. Yes, bro. Oh, you don't hear. Speak English. Eh? Speak English to me. How are you feeling? Man, how? Now, if you can touch my heart and you see how they are jumping, because of Sarah winning this trophy, man. Too much. Too happy, bro. You have won your first trophy as Chitara. How do you feel as a fan? Because this is your first trophy, first silverware for Chitara. Man, this thing is beyond God's mercy. God's mercy. I can't speak. What message do you have for Deo Kasozi? Deo Kasozi is a man. He's a man. He's a man who must maintain the shit. Hey, man, beyond level. What of Coach Brian Senyondo? Of course, actually, as a point, that's the guy who brought me for me. Everybody have to start us, my boss. How many beers have you taken today? Today? No, man, maybe I want to take on UG. Only UG. I want to take beer. Amanya. I found the will of Uganda. I found the will of Deo. Oima. Oima. Hello. Ujo to banga klabu ya mu. Bana angenzi. Nyowe, ninyo musaijo wengoma. Aba kundola, ninyo wengoma.
banyete owengoma owengoma engoma kasita nkwata ngoma goro nenywa bagamba sitala balogo kitufu tuli balogo ge mazima ndi mulogo ndokera mukatonda oba musitani kokuloga ndoga ayagala aje muloge Nkuhura kurungi muno muno muno. Muno. Uri kansala. Ndi kansala. Hello Siti. Hello Sisiri. Gwe kansala uri wani upo uri wati. Ndi wa NRM of course. So mpulize kansala. Bagamba satagira sobola kuchika mu CAF Confederation Cup munasobola kuchika ngalwa kya tuchika tuchikira dala twina sente twina ta nyinji nyo nyinji omukaka do kasozi omwogera kozi oyo musajja wa manya atatiria musobola aina sente buli chimucho na ata musajja wa manyi nyo amanya karu wangara madhani kuva hoima fano wa Chitara FC uli basanyufu nyo okuwangula mu Buganda wenyini ekisooka tuzanga tukimye wini ate tujifuna n'ekikopo tugenda nakyo ekyali kikyatulema naye tujja tukomawo ale tusaba bukede olupapula lwa bukede lutusaba ekisonyiwo baawandiika mu mawulire ne bagamba teri ttiimu ya mukyala yali wangula ekikopo kitegeera badde mbakyusa ebintu bikyuka olawo ne mu premier match sateberangako wansi eri mukyamunaana kati eri mukyamunaana naafu kisareze abawagizi ba villa bawagizi balungi naye tukomawo bwe tudda nga bwetwabakwa wanu wenyini bwetwababiza wanu wenyini tubaddamu okubaabya tebagenda koma ku kikopo nunuresi tegenda kubeera kumpi tugenda kutekako gap ya points twagala points 12 kuda waguru atudiranga tumukitsa points 12 eya tubetegefu bulungi nnyo muzeije baleko ewe bale mukuru amanya gafe banyeta muumuza muzamili mu Senegal kitalo jiwagiri de bangali ki miaka yakitalo yo ekyali mpyaka nkaijaja nayo kando kuna miaka ni muzei na wiki kitalo ye team ya banyoro ya bantu ibona banyoro Western Union Nikuo. Tukwehura isanyuri amani buno bunyoro yona. We wale. No bukama wa bunyoro kitara. Muzei muna asobola okuchika mu CAF Champions Confederation Cup. Sente twinas. Kandi wija kunibusa. Demugana swaza Uganda. Tutu sobola kandi tusingira bikoma ya Uganda hanu hona tubasingira bagana na bankabo. Kandi Uganda nyo rarem. Tuli bagule tuina mafuta kule white. Bunyoro kuli bulisa mafuta gahura. Deo kasozi message kijo muwereza. Kasozi yebale kora. Mukama ruhanga mukwate okanda yongeze okupanga ekintu okuba kintu akipanga na mutima gumu kandi yayoleke bintu akubikenga. Coach Brian Senyondo ongera coach. Senyondo nawe yebale mtu kumusima yebale kora kane wa coach we uli burungi muno ayokeza ba coach bona nguwe akusobora. Kandi yasinga. Who's your best player kuchitala? Best player wango kitara abera Kabon. Kabon living kandi wa bulisa. Lwati. Ah? Na nyondi kwa bulisa. Aluwa jaa kando. Dona tumalize. Sense mutwe. Na sense. Amanya kafe. Na gambe da enze bebe. Bebe akomyewo. Agende bweru. Ogenda bweru. Ne poloti njajitunda. Ne muna asobolo linye nyonyi mwe. Muli mutuli mbalimba muna alinye nyonyi. Nkubuze ke kibuzo. Tulemedoza nyo mupira gonna. Okimanyi twaje kavumba ku mande lwa mupira guno. Omanyo kusuza omuntu ekavumba timu namba nga iryange enywa. Badde sura yo. Ani abanje omusala ku timu yafu. Tewali abanja. Lwaki tetugenda wabweru? Ebya kafu bichukamu. Bichuka bitya. Sente ziba miliyoni na mulina. Kino kankikubuulire tugenda kukola kye bayita run. Nga bawulira Kabaka run simanye mpango run. Tugenda bera ne kye bayita Kitala run. Tugenda kunganya sente zitali wansi wa billionage. Mugende mukafu. Tugenda. Mugana wange tugenda. Tolowoza nti nsaga. Tugenda. Katonda. Tugenda. Kyetwagala obalaga. Manyi mutubuza nnyo nga twogera Oluganda. Naye kati tuba tusindika message eri mmwe. Kyetwagala obalaga kiri ekintu kimu. Fe tuli serious more than what you think.
katabatu zawa tuliba nachalo tuliba chi tulina basambi bona bava mu town wano lwakwafa abawagizi feba nachalo baba nachalo abawagizi naye president wafa kolira Kampala abasambi bava Kampala kati nama bato ita banachalo bwe mufa abaleteriye wafe kati muleke muje wako tu ita villagers nama muliba villagers lwakuba just vibes abakwatire naye nafe tuzize ko tubasala ko kati meba nachalo omwogera coach senyondo kanchogere mu Luganda basobola sobola kumpulira president yatugamba yanonya ba coach yatutira ba coach munana nabagamba yagala first five positions bano bonane batya nebagato sobola kuja no competing ane vida no competing ane simanyi ngaga wakaja ojabera mu chomu nana 10 naye senyondo nagamba senyondo Masekati ga Uganda erebirotu ebituukirira kankwanirize ku Zion Estates wofunire take dunje ridgebya apa okutululi gwanga lyonna mu estates za finga mkono bombo kaga matuga nendera nyinji obumanyirivu twino busuka emyaka 15 bwebuka kasempereza ya fenti eri kinawadda estates za fenti kitike bulungi ekikusubusa okutuuka amangu mu kibuga wefunire take lyo lero Zion Estates amakago chechi tivo chyo Hello. Mana Uganda banange mwenda mwenda bali mu diaspora, Netherlands, Belgium, Sweden, Germany. Amanye ga ngabita biye kwa Taiwan. Amanye kidwanga Mr. Kampala, Mr. Uganda. Ndi wana kubategeeza nti. Ngenda kuzo mwezi 14 June. Ngenda kuli leadinga team egenda kuli presentinga Uganda mpaka Asia World Champion 2024. Empaka ziri Netherlands. Mbasaba mwena mujye mutuwagire tusobola okuwangulira Uganda omudaali ng'ennaku z'omwezi 14 June bambi awali obuwagizi bwo tujja kumakinga wa country proud awali obuwagizi bwo tujja kola ekisoboka kyonna kyonna okulabikanga tuwangulira Uganda omudaali gwa golodi nali mbaddeyo ne nkwata ekyokubiri ne ngenda mu America ne mpangula universe Kuluno nzija kola revenge. Nzija kola revenge. So nkusaba muna Uganda munange we abali Netherlands. Mwena. Mujye mumpagire mutuwagire kulunaku olwo. Tusobola okuwangulira Uganda omudaali.